Oluvanyuma lw'ebibuuzo okudda tutuuse ku masomero agamu okulaawo lwakoze ku Kakungulu Memorial School kibuli bayitidde waggulu mu bivudde mu bibuuzo byabwe ebyasinyiyo omukaaga 2017 oluvannyuma oluyagano bakubye paleedi okwetabiddwa abasomesa nga bakulembeddwa amaku g'essomero lino Haji Jamil Buwembo n'abayizi bonna era n'abategeeza ebivudde mu bibuuzo bino nga ne Supreme Mufti Sheikh Suleiman Kasule Ndirango abaddewo. Okusinza ku Buwembo abayizi baabwe bakoze bulungi ng'asinziye Katamba Moses afunye obubonero 19. Nebaza Allah subhanahu wa ta'ala olwaleero ebibuuzo bya siniya ey'omukaaga bifulumiziddwa ekitongole kya UNEB era nga abaana baffe bakola eddala ddala bulungi. Mwanaffe omuyizi asinze afunye obubonero 19 badde akola PCM onukuddako wa BCM 18 n'abalala bangi ne bagoberera. Supreme Mufti abalombedde edduwa era n'abasabira Katonda abayambi babeere bawanguzi mu buli kye bakola. Tusaba Katonda abawo nga mwituuse mu matendekero amakulu musome nnyo muweese essomero lyammwe lino erya Kakungulu ekitiibwa. Twogedde kuna abamu ku bayizi ne batubuulira bye bakoze. Nafunye 19 points PCM soko ICT ekyanyambyeko okusooka kwesiga Katonda. Nafunye 17 points nabadde nkola hege submath nafunye points 17 nafuna 17 points alhamdulillah ekyanyambye okubeera nga nayise kwekwatira ku Mungu na konsaltinga nnyo n'abasomesa. Baba lolo lufunye ebivudde mu bibuuzo byabwe bya 2017 siniya ey'omukaaga bazi wano ku kitebe kyaffe mu indasitweriya ne booleka obuwanguzi bwebatuuseeko. Nebasiza nnyo Bukedde TV omukisa guno abayizi bange bano baakuze bulungi nnyo nafunye abiri nafunye abiri yafunye abiri yafunye abiri. Abaana baffe bayise bulungi nnyo ebigezo bya senior 6 abafusinze bonna balina 18 bali abaana bana. Twebaza Katonda olwa performance yatufunye points 16. Twebaza Katonda. Bannabutambala nga bwe twakkaanya nti tetujja kuddayo kukola kintu okujjako nga kirimu okgenda mu maaso. Nasobodde okufuna 18 era nebaza Katonda nnyambyeko okola obulungi. Era mbadde nkola hek era nasobodde okuscoringa points 19. Mbadde nkola pem nga nasobodde okubeera nga nfuna points 17. Nebaza nnyo abasomesa baffe nebaza nnyo abayizi baffe n'abazadde baffe omumu gwe bakoze okuba nga baana baffe bafuna obulungi. Kwaza bakadde baffe okubeera nga bateekamu amaanyi osomesa nkubeera nga tuyita ku leve eno. Nafunye points 17. Omwana waffe yasinze Nawif Maureen yafunye 17. Tuli basanyufu nnyo olw'okuyisa abayizi emyaka gyonna. Ndi musanyufu nnyo olw'okufuna 17 n'abasomesa bange bonna mbeebaza. Baana baffe basomye bulungi nnyo erundi yena 17. Twebaza Katonda lwa makisezi ennungi. Mu bano mulimu abafunye obubonero 19, 18, 17 n'okudda wansi era nga beebaziza Katonda abasomesa babasomesedde n'abazadde okubaweerera. Funyege bafunye 18, kinabe 17, 2, 16, 15. Nebaliza ddala omwana omwayizi wange ono Sekiranda olw'okubanga asobodde okufuna aggregate 2 era ne nebaza n'abayizi abala bonna abaakola ebibuuzo omwaka oguwedde olw'okuyita obulungi. Nsooka okwebaza Katonda ow'ekitiibwa ansobozesezza wamu n'abasomesa n'abaana bano okubeera nga bayise bulungi. Bafunidde ddala omuyizi amaze y'obubonero bonna 20. Kwebaza Katonda okubeera nga abaana baffe basobodde okuyita obulungi. Nayise nafunye 15 points. Nafunye points 17 nebaza bazadde bange. Nafunye points 15 njala okusigira ddala okwebaza Katonda. 19 points. What do you wish to be? A surgeon. Nebaza nfunye 14 points. Nebaza Katonda kulwekyo. Era nga nafunye points 17. Twakoze bulungi abaana bayise bulungi. So we hope to do a course at university.